Kulire bie njigiriza mu district ya Ntonde bagadde essomero lya Ian College Senior Secondary School ngeta wevudde ku bayizi okwekalakaasa nga bawakanya eky'okugoba bannaabwe n'ebyokwokya essomero eryo. Kigambibwa nti abayizi bano okwekalakaasa kyavudde ku kukwata bannaabwe ababiri n'abana abagobeddwa ku ssomero eryo okusiiwuuka empisa. Akulire bie njigiriza mu district eno musimeta Frederick mukiwandiiko kyafulumiza agambye nti okuggala essomero eryo kyavudde ku bayizi olunaku lw'eggulo okwokya ekisulo ky'essomero lino n'amafuta ga petroli mu kiro ekyakeesezza eggulo. Mu kiseera kino waliwo abayizi 11 abakwatiddwa ku bigambibwa nga bakuumirwa ku poliisi enkulu erya Ntonde ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Minisita Mbezu wa gavumenti ezebitundu Victoria Businje Isoke atongozza ekyuma ekirima enguudo ekya NASA na Municipality n'abasuubiza obuyambi obulala omulina akatale ak'omulembe n'ebirala ebinaagasa abantu. Omusasi wa Fesalongo Charles Kauma Masembe bino yabirina. Minisita Omubezi owa gavumenti ezebitundu asinzidde wano NASA na mu kutongoza guleda aba NASA na Municipality gye baguzze mu musoro n'ategeeza nga bati manyi nti ddala mutuufu munisipalite eno erimu kanyigo k'amaanyi mu byenfuna olw'okuba nti ebintu bingi baali badde oboolyawo babikola naye tebasobodde kubikola. Ategeezezza nti ekyo kyonna kivudde mu kuba nti ensimbi ezibaweebwa oboolyawo ntono naye bakakasizza nti bagenda kubawaayo ensimbi endala okulaba nti bajjuza load unit y'ennamba ate era n'okubawa ensimbi endala esoba mu kawumbi okulaba nti bazimba akatale ak'omulembe mu ngeri yemu n'abasaba nti bafune butaka kyo bakikoleko. Meya wa NASA Municipality Regina Bakite asinzidde wano n'ategeeza nga bwe balina embeera embi ennyo ku nsonga za kasasiro n'asaba gavumenti ebayambeko n'okubayambako ku nsonga ekibasobola okuteekateeka ekifo kyabwe obagenda okutandika okuyiwa kasasiro kubakya batta omasembe wano. Kizuuliddwa nti bannayuganda abasukka mu 10 be bafa omusujja gw'ensiri buli luvannyuma lwa nnaku 7 ekyongedde okweraliikiriza abali mu lutalo lw'okulwanyisa obulwadde buno. Embeera eno abakugu bagamba nti evudde ku kutyoboola obutonde bw'ensi okweyongedde omuli abantu okwesenza n'okusaawa ebibira n'entobazi ate nga bangi tebafaayo kusula mu butimba bwa nsiri wadde okufuuyira ebifo omulegama amazzi. Ministry y'ebyobulamu egamba nti omusujja gw'ensiri gweyongedde nnyo mu bbendobendo ly'obuvanjuba bw'eggwanga lino ng'ali obuvujjirizi mu kulwanyisa omusujja guno bukyali butono nnyo. Dr. Jimmy Opigo akulira ekitongole ekirwanyisa omusujja gw'ensiri mu ministry y'ebyobulamu agamba nti newankubadde obulwadde buno bukyali bungi omuwendo ogw'abalwala gukendedde n'ebitundu 6 ku buli 10 mu myaka 10 egiyise. It's an endemic disease driven by environmental factors, so it's a long haul. We are going to keep running a series of interventions and campaign year out of year. The good news is over the past 10 years we have over 60% reduction of malaria prevalence. However, the problem is still big. Mu mbeera eyo Minisitule y'ebyobulamu n'omukago gwa African Union bataddewo ekittavu omugendo okuŋŋaanyizibwa ensimbi ezinaayamba mu kulwanyisa obulwadde buno eriyaliko District Governor wa Rotary mu Uganda ne Tanzania Ken Mugisha yalondeddwa okuba ssentebe w'ekittavu ekyo. Rotarian Ken Mugisha mu kwogerako ne bannamawulire oluvannyuma lw'okutongoza ekittavu kino mu Kampala agambye nti bakokoowola abantu ne kampuni okubayambako. Zino ssente zigenda kuyamba boodi eno okulaba nga buli lwe tulaba ebitundu ebirimu omusujja gavumenti weba teyina busobozi oba weba tesobola kubeerawo mu budde nga tukuŋŋaanya ssente mu bantu abakulira ebitongole byonna ne abasuubuzi okulaba nga fandi eno ebeerawo mu kulwanyisa omusujja gw'ensiri n'okuyamba abantu aba Eko banka yekulembedde mu okusiga ensimbi mu kaweefube ono yetandise n'okusiga obukadde bukunukiriza 5 era mu kitavu kino nga Grace Muliisa Ssenkulu waya wanjagidde kampuni endala okukwasiza ku gavumenti okusomooza kweyolekedde. Abantu ba bulijjo abaana abato myaka 5 n'okudda wansi abakyala abalina embuto be basinga okufuna omusujja ng'ate be basinga n'okuba nga tebasobola kutuukirira malwaliro engeri musujja gye guli omungi naddala mu byalo awatali malwaliro gamala.
yaliko senkuru w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku basigansimbi ekya Uganda Investment Authority, Dr. Maggie Kigozi, yasabye gavumenti ya kuno n'abazadde okufaayo okusiga ensimbi mu mwana omuwala asobole okubanguka mu byenjigiriza ku lw'ebyenfuna by'eggwanga ebirijja mu maaso. Dr. Maggie Kigozi yasinzidde mu lukungaano lw'eggwanga lino olukwata ku bakyala abali mu by'obusuubuzi olwateekeddwa ekitongole ekya Forum for Women in Democracy Forward mu kibuga Kampala. Dr. Maggie Kigozi yategeezezza nti abakyala bangi bakyasomoozebwa nnyo naddala olw'obutasoma, bangi balwawo okufuna amawulire amatuufu era bangi tebalina busobozi kuba na bwannannyini ku ttaka, ebbula ly'ensimbi eribasobozesa okutandikawo bizinensi ezaabwe n'ebirala bingi. Buli mwana omuwala asome, kubanga bw'osoma weesomera ebintu byonna obitegeera. Nga batugambye e-commerce yajja, omukyala ali wali explaining emisolo agamba if miss kebera ku Google biki, soma. Omwana omuwala tomuleka ka gwe ng'omuzadde, gwe gwe nsooka okwogera naye. Kaakati bw'amala obutasigala mabega, ajja kusobola ye okwewole. Kubanga system gye tulina mu Uganda eri private sector led, government si ekolera business yo, gw'ogyekolera. N'olwekyo byetaaga okumanya byonna bimanye, oba weetaaga nsigo nnungi zinoonye, oba weetaaga ddagala lyankoko linoonye, byonna biri ku gwe. Senkulu w'ekitongole kya Forward Patricia Munabi yasabye gavumenti ya kuno okufuba ennyo okuteeka abakyala ku mwanjo era n'ategeeza nti abakyala banaatumbuka mu byenfuna basobola bulungi okuliikiriza ebyenfuna by'eggwanga. Tukimanyi nti abakyala bafoominga 51% mu ggwanga lyaffe, n'olwekyo twagala bano abakyala basobole okubenefitinga ku bintu ebiri mu ekonomi yaffe nga government services ze procuring, nabo basobole okufuna. Kubanga tukimanyi nti abakyala bwe baparticipatinga mu ekonomi ne bafuna ku nsimbi, basasula emisolo ne bacontributinga ku development. Mu by'emizannyo, ekibiina ekiddukanya emizannyo gya University ekya Association of Uganda University Sports kitongozza empaka za University ez'omupiira ogw'ebigere z'omwaka guno era University 22 zikakasiddwa okuzeetabamu. Empaka zino zitongozeddwa e Lugogo mu kibuga Kampala, zaakutandika nga 5 omwezi ogujja ogwokuna era zaakubeera za mulundi gwa 10 nga zitegekebwa okuva mu 2012. President wa Association of Uganda University Sports, Penny Nakabenge, agamye nti beetegese ekimala okuteekateeka empaka ez'omutindo ddala era yeebazizza bonna abavujjiridde empaka zino okuva mu 2012 lwe baatandika ne ttiimu mukaaga nga kaakano batuuse ku ttiimu 22. University zonna 22 zisengekeddwa mu bibinja mukaaga nga Uganda Christian University be banaatemigwa b'empaka ezasembayo mu 2019 era kinajjukirwa nti mu mwaka 2022 n'2021 empaka zino tezaazanyibwa olw'ekirwadde kya COVID. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana, abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709-99-337-37. Russia olutalo lwe yawakula ku Ukraine lujituddemu. Amawulire agavaayo kagamba nti omukulembeze waayo Vladimir Putin atabuse ne bajenero be. Amawulire agafulumiziddwa amaka g'obwa pulezidenti mu nsi y'Amerika gagamba nti pulezidenti Putin owa Russia takyalinnya mu kimu ne bajenero be mu magye ge olwakyayisa okumuwuddisa nga buli kadde ku bifa mu ddwaniro e Ukraine. Amagye ga Russia agasindikibwa mu ddwaniro e Ukraine kitegerekese okusinziira ku gavumenti y'Amerika nti abagaduumira bawulira olutalo lubakeese bawulira ng'ensi yonna ebakyaye era kye kivuddeko n'abajaasi ba Russia okwekubira ennyonyi zaabwe zennyini ne baziwanulayo mu bwengula. Amerika etegeezezza nti tewali amaanyi kigenda kuddirira oluvannyuma lwa Putin okukitegeera nti bajenero be bulijjo bamulimba nti olutalo lukwajja naye nga mu ddwaniro abajaasi baakooye dda. Yo gavumenti ya Bungereza efulumiza alipoota eyekikesi nga alipoota eneraga nti Russia ne Putin waayo tebaasooka kubala bulungi nga bagenda okutandika olutalo olwo era Ukraine gye baali banyooma eyolekedde okubatwala n'ekisubi ku liiso. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga.